Mwiwa mundi sikiti ye Kaliro balabudde ne bagamba nti balabula abakulembeze baabwe abatafuku nkulaakulana nti bano babakuumidde nnyo emabega. Okulabula kuno kukoleddwa wakati mu kaofube eyakaziddwako eya Balaza nga mu kaofube ono abakulembeze ab'ebitundu basisinkana abatuuze ne babanjiza enkulaakulana ey'enjawulo etuukiddwako. Katubifune. Bananga balamu ogitulaga masanyu otukubeko mu ngalo n'omuziraba sobola. Wakati mkulembele nsindi yomu msoro, ofisi ya sawa mense ya tandika waka ufube uwe kusisinka nyangaba kulembeze. Na haba ntubwa kulembela, wakati uwe kulagebi ebisubudu kulewa. Wanabatuza babela badembe, ukubuza haba kulembeze wa webihuzo, ebioleke nsasa nye nsimbi. Ezibela zibawele doa government, nga akadala kanukatu umiwa, ili ya Balaza. Mkusisinka nabatuze, abegombole na mwe wa mdisi ukitie Kaliro. Abatuza kata, efuwa wabugumi nabakulembeze wabwe. Anti bebabade baba nyonyula, babadete wabira bako. Abatuza balumiriza abakulembeze wabwe, nti mchifo chokutu senkula kuna na jebali. Basa na wako ezibike nsimbi, ezibira zibawele dua government. Echintu chabagama, nti chizizita nyo, yankula kuna na chitundu chabwe, mabega. Kuna wachitike muze singa yeministu mwezo wensu angaze Karamoja nga yabadu mganyo mkuru kumukuru guno ya kanyiza na abatuze ababade batami. Following the presidential directive, it will be prejudiced here kwa yuna watakuku bao launch by the commissioning of the starting of the prejudice nga na disi na ajikola kami kwa mkwa mwena aide alonchi the prejudice here yongewe abantu batagele say they look at the process of prejudice. Wanda chizige asimia ofisi ya saba minister ulukuteki kanga Balaza zino kubanga gamba nti no yemu kunkola enzo kuyitibwa mu kumanya ngeri ensimbi omwe wo musolo gyesasanyizibwa mu bandogera ngo musolo gudo ni mu musolo kwa kobola gudo nga kamuli kali yo bwenge diri contract full time wa taku taku kali ya kesa kali bwe bawo galo kwa kabe tayi si na tatu bwenge cho nguri dai yo bwenge cha kubanga nguri diri panga dawa bwenge. Yungu wako wa presidenti mchitundu chino Janet Bire Mulindwa asabye abantu na dadaba vubu kukubela bulindala anti abe mitime michamu babali ndiride wadenga maze mieze zatu joka mdistruti na ye abantu babuli jo tebama nyingeri sente za government wezi sasana atena abakozi ba government wade tewafunanga kasera kutakeli abantu babuli jo wanyo nyolanga wabakulamu services mu district nolwekyo kigenda kuyamba okuba kiringa feedback eri abantu ba bulijjo aba wansi ate era feedback eri ba civil servants abamu tebamanyi ngeri gye balina kukola mu bintu abamu babadde nga bakola programs nga tebeebuuza ku bantu be balina kwebuuzaako oba nga bw'ogamba okulonchinga program nga toyise bakulembeze ba government kujja kulaba na kukuwabula nolwekyo ndooza nti kijja tuyamba okukolagana obulungi n'okuyigiriza abantu okubeera accountable to one another. Kenneth Tanaba webale nyo egulire eryo ate mugulire dala.